What's
tulina Katonda atandika n'amaliriza. Tulina omulwanyi ow'entalo ez'amaanyi. Katonda oyo ngenda n'entuula wansi ne mufumiitirizaako. Ngenda n'entuula wansi ne mulowoozaako. Nendaba mazima ng'ate mukyakya ajijje wala. Era nagambye Mukama Taata anoonyeza mu nsi nga teriyo n'omu alingako. Oli Katonda atandika n'amaliriza. Oli Katonda omwesigwa ssebo. You are the Alpha and you are the Omega. Osaanidde esikusa omwana Katonda omulamu. You are Alpha and Omega. You must be ready to receive your blessing today. Gamba, I'm ready. Gamba, netegese. Atetegese totawana kuogera. Njogera noya yetegese. Gamba, I'm ready. Let me tell you, omukisa kusanga yetegese. Amina. Omukisa kusanga kozechi. Mbadde ntambula negende wamwe nga waliwo omuti omunene ng'okyama ewammwe. Nsanze omuti omunene nga wakava ku kasozi naye nga waliwo abakyala bagamba oyo omwana teteekeddwa genda ba Julius kubanga agenda tugaggawalako. Kize kintawaanya. Ng'ota mbalabidde ku muti ate gwe ng'oli ku kagaali. Akagaali ako kavugira eddala paka k'otuuse ku buwanguzi. Amina. Actually, you are stepping here today is a very big sign that you must okulinnya ku bakyala bembadde ndabanga bakusika. Naye mukyalo babadde basikanga bagamba otateekeddwa genda wa Julius. Otherwise, agenda tuwangula. Omukisa gwe gwali gukutawaanya. Naye awo wotudde akatebe kakuweredde ate Mukama ye walotudde mu kawaiti. Tuwulira ddala buli kintu amina. Kuba it has been more than enough. Tawanyiziddwa. Akasozi omaze okukafuunuka. Omaze okukola ki? Waliwo enjegereza okutudde. Olwaleero ngenda kwongerako obwongezi maanyi agakuyamba okutwala ekikyamina. Otherwise, kibadde kikutawaanya. That's why osize n'omutwe nga kukuluma nnyo. Sookolete omutwe. Saagala kulaba nnyo. Teweraliikirira ogenda mu bugagga bwa Amina. Ebikone ebikole bya Mukama. Naye olusozi olwo omaze okulumbuunuka. Amina. Teweebuuza nnyo ki ekibadde kintawaanya. These have been some family bondages. Mabegawo. Kika kyo mabega. Naye Kristi nteeseyo ekigenda. Leka Mukama akunyambe. Amina. Akatebe okatuuliremu ddala. Mukama akuwa ebyobuwanguzi. Amina. Kyekyali kikutawaanya Dota? Ebirooto byo bibi olwana nnyo. Naye ate ekizibu kiri kimu. Baawo naye ateekeddwa okukyusa ebigere bye. Essaala yo gisaba nnyo Katonda agiwulira. Naye ate ennyumba eyo nyinimu kubanga omwami yabeera omutwe gwaki gw'amaka. Nyinimu ebigere bye birimu amaggwa. Kyekisula kikulwanya okuggyamu amaggwa.
kyekiro kikulwana ojjemu amaggwa ebirooto bye bikutawanya nnyo. You overfight. Singa sizina essaala z'osiibamu, God forbid, baali kuwangulidde mu kirooto. You'd be a sacrifice. Ku side B, ku side y'omwami, you'd be a sacrifice. Be bantu abazuuka n'olaba tebaazuukuse. Naye nga in that sense, essaala gy'obeeramu y'amaanyi. Bwe bafumita ng'obafumita. Bwe bakuba ng'obakuba. Kyekyo ekikuleetera. Naye obudde obusinga okubeera nnyo ng'olwadde teguba mwoyo nti gwe omubiri gunafuwa. Omubiri gukola ki? Kati omubiri bwe gunafuwa ekibadde kikutute ku kitanda, otherwise you are not supposed to be ku kitanda, naye omubiri gwali gunafuye nnyo. As a result of omwoyo okubeera nga gulwana nnyo. Amiina. Nzesa Mukama Katonda ayongerenga okunyweza omwoyo gwo ng'aguwa amaanyi agakuba omulabe. Amiina. Ojja kuwangula Yesu waali. Amiina. Tetwekuuma ffekka, omuwanguzi alemerako. Amiina. So the problem is the dream life. That's why obudde obusinga buzuuka nga omubiri gugonze nnyo. You feel you are too weak. Nekasaye Mukama Katonda through your daughter, Mukama amukozese okukyusa side ye, because your daughter is not your blood. Leka Mukama akozese omwana wo akyuse side ya taata, kubanga amaanyi ago g'olwana nago. Ebigere birimu amaggwa mangi. Si buli mulokole nti abeera muki mulokole, naye mbadde ndaba bigere. That's why naawe kuguddeko. Mbadde ndaba bigere nga birimu amaggwa mangi, n'ate nga bya musajja. So nembuuza ekibuuzo ekyo. That's why Mukama Katonda ayambe ezzadde lyo litereze ekika ekyo. Omwana gy'anaakomanga okubeera mu service, n'obeera mu service, amazima ajja mumaliriza nga ate akyusizza bonna aba side eyo mu musaayi gwe. So the problem has been the spirit. Ne Mukama akunyambire ojja biwangula. Mwogo gwakubeera muki musa. Tetulina maanyi galwana, naye waliwo atulwanira. Amiina. Eyo tulina atulwanira. Kati watulwanira obedde gwe muyitale Alpha and Omega. Bw'atandika olutale alumaliriza. Amiina. Bw'atandika olutale akola ki? Gamba bw'atandika amaliriza. Gamba nange nja kuba mwetegefu okufuna omukisa gwange. Gamba ayi Mukama, saagala mukisa gwange omulaba aguyingirire ate agontwalengako. Gamba oba omusana gwaka oba enkuba etonnya, nsaba ayi Mukama mbeerenga ready. Gamba mbeerenga ready. Gamba nsaba mbeerenga mwetegefu oba omusana gwaka oba enkuba etonnya, leka mbeerenga mwetegefu. Gamba olunaku olwaleero nsaba amaanyi go agatukuza amazzi ne gawonya ne gasumulula ne galeeta omukisa ne galeeta obugagga ne gavaamu obukaawu n'embeera wa ddembe. Gamba olwaleero mu linnya erya Yesu nsaba Katonda omwesigwa ng'otukuza amazzi gano, nange otukulize ddala. Akondo kwogere bulungi. Gamba nange otukulize ddala, kubanga omukisa gusanga yeetegese. Olwaleero ntegeka bulungi okutwala ebinene n'ebikulu. Buli omukwata ku mutwe gwo. I will be ready. I will be ready. I will be ready when you call upon my name. I will be ready. I will be ready. I will be ready when you call upon my name. I will be ready. I will be ready. I will be ready when you call upon me. Waliwo abaana mutera nnyo okulaba nga muli ebibala nga mwebaze. Nnyo okulaba ebibala nga bingi. Temukkirizanga okubaako omwoyo ogubibabbako. Amiina. Been seeing a lot of fruits. Temukkirizanga okubaako omwoyo gwonna
okubibabbako, otherwise obuwanguzi bwammwe bungi mu maaso, kaba kabonero kalungi ka buwanguzi mu maaso gy'ogenda. So wegendereze ng'okulaba omuntu yenna ajja ng'ayagala okubbako ki ebibala. That's what I'm saying today. Sala yange eriyemu Mukama akunfulire ready. Akunfulire ki? Akunfulire ki? Will you be ready? Will you be ready to receive? Onofuna omukisa tegukutawanye ate otandika okuvumira mu banno kama nga amaze okugaggawaza n'ogamba nze namalayo temunzanyisa temumanyiira. Olwaliro saba Mukama Katonda akufuule ekyamagero. Ogenda kufuna omutwe gwo okukuta kubanga ogenda kukwata ebinene. Amina. Emitwe emitono tegikwata binene, omunene gwe gukwata ki? Saba Mukama Katonda, as his anointing is water to cleanse everything about you, leka n'omwoyo wo atuule ku bulamu bwo, atuule ku mutwe gwo, atuule mu bulamu bwo, mu musaayi gwo, atuule mu bizinesi yo, mu maka go, obulamu bwo bubeerere ddala bwa ddembe mu linnya lya Yesu. Amina. Nsaba Mukama Katonda akunyambire mu nsonga eyo. Dota okola ki? Feel free. Okola ki dota? Weewala bakukwatirira. You are not every man's business. Amina. Weewala abajja nga basonga obugalogalo. Emikono egimu tegibadde mirungi. Tasobola obusinga ojja kulaba nnyo ng'olaba embwa ekirooto nga zikugoberera. Badde ndaba embwa nga njeru nga zikugoberera. You see this dream? Yes. Ne pusi. Nze wali ondabyeko nga ndi mu mbwa ne pusi. Kati si byogedde ogambe nti ate musumba afuuka pusi. Ndabye byolaba. Wali wandaga byolaba naye nga bya busibe oba tumanyi lwaki obiraba. Omulimu gwo si mubi, sincerely speaking. Era ngenda kusabira Mukama akugaziyiza ddala mu linnya lya Yesu. Naye nga kiri kimu abakusongamu bakuleetera omwoyo ogwo ogw'obukaba. Omwoyo ogw'obukaba kikuleetera amaanyi ago agatambulira mu pusi n'embwa ag'olubaale agalimu obwenzi. Gajja kukukubira ate bizinesi yo, which is not bad. That's why badde okaaba nnyo nga sente zo z'okulolaba teziwera. Teziwera naye nga amazima uzifuna naye nga ate teziwera. So nja kusaba Mukama Katonda otandika okwawula. Otandika okukola ki? Otandika okwawula. Ogenda kulaba Mukama Katonda ng'akuzizaayo. You have it. Woli walungi naye abakusonga babadde batambulira mu kapa ezo n'embwa mbadde saagala ziraba mu maaso. Amiina. Kubanga manyi ekitegeeza mu nsi ey'omwoyo ne bikikwata mu bulamu bwo. So nsaba Mukama Katonda akunyambire gy'okoma okuŋŋaana ayongere okukusitula. Abakwetolodde aboogera tobafaako. Amiina. Tobafaako, gwefaakwane ku Katonda wo. Ojja okukima mukisa era omukisa ng'okusumululira mu linnya lya Yesu. Temukutawaanya nnyo. Okukola ki? Temukutawaanya nnyo. Just gwezimira Katonda wo kijja kuyamba okugenda mu maaso. Engoye zibadde zintawanya mbadde saagala kuziramu mu maaso go. Amiina. Bali Mukama akumpeera omukisa. Yokugamba ye Mukama omwoyo wo bwenkime olwaleero atukuze ebintu ebirungi. Nange nsaba mbeera omulungi, ebirungi byonna bibeere nange. Ti you are Alpha and Omega. Katonda kyolwalira kumpeera omwoyo atonda obujja amazzi agatabadde na mukisa okukuteeka mu buwanguzi bwo. Omwoyo we ng'atula ku bintu bino leka atuulire ddala ku musaayi gwo, atuulire ddala ku mwoyo gwo, ate akufuule ready okukwata omukisa gwe, okugunyweza n'okulaba ebirungi mu linnya lisinga amaanyi lya Yesu. Gamba akuliraanye nti olwaleero nsaba obeere ready. Nsaba obeere mwetegefu okufuna omukisa gwo ogwa nnamaddala. Gamba naye wadde okimanyi nti olina omukisa ogwo abadde akimanyi.
oba obadde omanyi bakulogera ddala gamba katereka tukanye olwaleero nti omukisa gwo Katonda gwe yakutegekera si nsonga abadde alwana si nsonga abadde akwekiikamu olwaleero be ready mukube ekingereza mugambe be ready obudde mugamba oluganda tomukkiriza mugambe be ready okukwata ku mukisa gwo ate ogunywereremu Katonda labisibe mu ggulu mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Haleluya. Mukama Katonda kumfulira ready to receive your original blessing. Gamba original blessing. Kankumbireko original blessing tebagibba. Gamba munno original blessing tebagibba. Gamba omukisa Katonda gwe yakuwa teri ayinza kugubba. Naye olwaleero nkusabira busabizi obeere ready okugyayo omukisa ogwo. Ebirwana, ebiseka, ebyogera si ensonga. Gamba ekibi kyo si ensonga kubanga ne Katonda ababi abasonyiwa. Gamba ekibi kyo si ensonga naye ekikulu kiri kimu. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Tusumulule, siwe wao. Tusumulule. Tusumulule. Gamba omwesigwa wa Isirairi. I am ready. Omwesigwa wa Isirairi. I am ready. Omwesigwa wa Isirairi. I am ready. Abaluganda batoli ready tosaba. Gamba sigadde bawanike babeere ready. Naye nze kubanga Mukama alina level gyayagala otutwalako buli omu. Olwaleero is 1st November. Siwe wao. You are taking the first blessing. 1st November. You are taking the first blessing. Otwala mukisa kusooka. Otwala mukisa kukola ki? Era taliwo mukisa gwa leero tagenda kufuna. Naye olwaleero it's one word. Be ready for God's blessing. Beera mwetegefu. Otwala omukisa gwani gwa Katonda. That's what I'm saying. Tugenda kutwala ennaku zaffe 7 ez'okusaba n'okusiiba. Amina. From today badamu yantegekedde emmere ku makya ngisanze ku dining nenga Mukama laba ekimere ekirungi kino. Ate amazima ng'enjala yabadde ennuma. Eggulo saalidde bulungi. Manyi bwe ndwawo okulya nga ndi mu kusiiba sirya bulungi. So nasanze ekimere ku makya nga mba kuleeta emmotoka mu paaki nenga Mukama weebala ebintu bino naye sigenda kulya. We have 7 days of fasting and prayer. Simanyi emmere yange mugiteeseewo. Kubanga tugeeza okuva mbadde ate sikyagiraba. Kirabika waliwo abagiyingiridde. Kubanga era sigirabye. Naye nga tusabe ennaku 7 tusabe n'okusiiba. Tusabe Mukama Katonda tutwalire ddala omukisa gwe ate atutwalire ddala mu byaffe. Amina. Atwalire ddala. Actually okusaba n'okusiiba kuno kwetegekedde nnyo kubanga mpulira Mukama Katonda alina waatutwala. Amina. Alina waatutwala. Yagamba abaana ba Isirayiri mwetoolole ekibuga ky'Eriko emirundi 6 naye omulundi ogw'omusanvu ate mukyetoolole emirundi emeka 7 mulyoke musindika ebisenge bikole ki? Mpulira waliwo ebisenge oteekeddwa okusindika bikole ki? Bikole ki? Are you ready okukisindika? Gundi bwogenda kufuna ebinene muno otandika okunkabira amaziga ate musumbaze byankuddemu kati nkole ntya? Ziwati omukyala yalina akaana wano akamubuzeeko yali agamba neddala kinaasoboka ye akaliwo akaana kange. I don't see her. Akaana bekaleka nagamba nze ebya Mukama kati mbikiriza nti mu ebiri abibaayo waliwo azuula ebyabula. Waliwo azuula ebyakola ki? Gundi koze wa maaso ga Mukama olina ebyali byakuulako. Waliwo agenda okubijjayo mu linnya erya Yesu. That's why I'm saying you must be ready. So that bw'onoofuna emmotoka yo ate ku Sande oleme gikozesanga kukyalira mikwano
abaana basikozi bagamba kangende kyaliyako jjajja ow'ekikandwa ku Sande nene omubuuza ennaku teziriiyo nati olaba ku Sande abantu basiiba waka kati oba wasiiba waka noyagala osiibenga waka nze nsabira bya Mukama bw'aba abikuwadde obireete mu nnyumba ye giteekawo mbeere nga ngirabako nze byensabira biweesa Katonda ki ekitiibwa. Amina. So that's what I'm saying. You must be ready to receive. Business yo Mukama agigaziye abantu nga bakuta left and right naye ng'ogamba neddaza olunaku olw'okukuŋŋaana ngenda ku kyaki mwana gwe gyako okwatireko wano okumpireko naye ngenda wa ewaka Mukama ng'ateeseeyo buli wiiki olya mbuzi ennuuni bagambe ennuuni mulye naye nze nsooka genda wa sika nnyama sika nkoko naye nze nsooka wa nze byenkusabira Mukama Katonda wakoleke yesanyu ojje ku kyaki osange yesanyu mulimu osange yesanyu wonna gy'ogenda wabeereyo ki esanyu naye eyo bigenda kusanga omwana yeetegese. Are you ready? You people saagala muntawanye okusaba essaala nsindika ensumulule gwe ng'ogamba ne musumba wali soose n'olindako nze nenfuna enkoko sisaba mugende kulira kyawandiikibwa omusajja bamubuuza bulungi what do you want me to do for you n'agamba nate sirina nsuula mu kidiba bakugambye what do you want me to do for you naye kirungi yabeera ku kidiba yabeera wa that's what I'm saying leka omukisa gwo gukusange woteekeddwa kukwatira bwe bakubuuza ekibuuzo oyinza okikankana naye ng'oli mu kintu ng'oli ludala oyinza okutankana ebigambo naye ng'oli ku kidiba nga bw'oli musajja gamba owange omwana ono wadde atankanya ebigambo naye abadde ku kidiba era yamaliriza mugambe wange situka okole ki kubanga obaddewa oyinza okutankana ebigambo naye ng'ekidiba kw'oli gamba olwaleero I must be ready olwaleero I must be ready gamba ayi Mukama nsabayo ekikolwa ekindaga nti ndi ready ate nsabayo n'akabonero akagenda okuva mu kikolwa ekyo gamba ayi Mukama olwaleero I'm ready for your divine blessing. Gamba Katonda omwesigwa nsaba obeere nange ng'otukuza ebintu byo nsaba nange otukulizeemu si lwa maanyi gange si lwa bugagga bwange ne lwa kitiibwa kyo mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. Mugamba are you ready? Alina Bayibuli mbikuliraako Yesu n'ayambuka ku Yerusaalemu. Nga bwe tugenda okwambuka e Yerusaalemu ne Yesu yagendayo ne Yerusaalemu yatusookayo dda. Amiina. Oluvannyuma olwo n'agenda wa? Ate ffe ekikulu kiri kimu kati olaba bwe tugenda mu kibuga ekyaffe bino ebyogamba ngende wa Julius nawo bidibye kola ki dibye tradition bagambe ngenda ku New Jerusalem ewa Genero. Amiina. Naye osanga omwana ali mu motoka owange ngenda bali ku mbaawo kabulenga n'embaawo wano waliwo embaawo omwana tatenda kusuwala ngenda wali ku ki mbaawo wano waliwo embaawo bagambe nedda ngenda wali ku kibuga ate tugenda kikuba lwaki tebobeera ekayunga ng'olengera ki nti ekirungi kyeyogerera kyokka ekirungi kikola ki tujja kikuba lwaki kirabika bulungi n'akagambo waggulu eri Fame International Cathedral, the New Jerusalem City. Kati bino ebiriko simanyi ngenda ku mbaawo wa Julius tebijja kukola. Ngenda wa? Kankubulire wootawaana kikyo teryagenda kikuwaanira. In other words, buli lw'oba okiwaana omulaba oba omukubira amanda ku mutwe eryagamba tokisobola ng'alaba okisobodde yiga okubira omulaba amanda kuwa. The Bible says so. So Yesu mu kibuga Yerusaalemu yatusookayo dda. Amiina. Wulira bwe yagenda mu kibuga Yerusaalemu kye yakola genda soma olunyiriri olwo. Naye mu Yerusaalemu awali omulyango gw'endiga waliwo omulyango gw'endiga. Endiga the sheep. We are the sheep. Waliwo omulyango gw'abaana abagenda mu kibuga Yerusaalemu. Soma. waliwo ekidiba. Awo waliwo ki? Ekidiba. You people tebawunya one time nga tulina ettaka eddene nga tuteese what is called the pool of Bethsaida. Tewewunyanga. Ekigambo kivudde wa?
nti buli eyanyika mu kidiba omwo tasigala kyekimu. Oyinza obutandaba ne wanyika mu kidiba omwo n'okola ki? Mu kibuga Yerusaalemu eyo waaliyo omugga ekidiba. Gamba ekidiba. Aha, wulira. Kye bayita mu Lwebulayiniya Besesuda. Betisaida, kale Betesuda. Tugende maaso. Nga kiriko ebigango 5. Kyaliko ebigango 5 oba ekyaffe kiriko ebigango bimeka nja byetegereza. Soma. Mu ebyo mwangalabirangamu ekibiina ky'abalwadde. Kati endiga ziri ze bagambye ezajjanga ku kidiba zaagalabiranga wa? Okwo kumpi n'ekidiba okwo. Ekibuga kiri Yerusaalemi, ne mu Yerusaalemi waliyo puulu. Betisaida eyo ekipuulu ekyo abalwadde bajjanga ne bakola ki? Ne bagalamira awo. Soma olunyiriyo. Abazibe b'amaaso. Omuzibe yajjanga ku kidiba. Abalema bajjanga ku kidiba. Abakonzi be bajjanga wa? Nga balindirira amazzi okubimba. Bo nga balindirira amazzi okuva mu puulu muli. Malayika egatamulemu bo balyoke bakole ki? Singa malayika ejja n'etabula amazzi gano ne gakusanga nga toli ready era togenda kufunamu. Wadde obadde mulema, wadde obadde okaaba, wadde ebbanja libadde likutawaanya, wadde waliwo abadde akuloga, ne bw'obanga tobadde ready ne baba naakola batya oba togenda kufuna. So baabeerangawo kumpi n'ekidiba balaba atabula ekidiba ekyo bo balyoke bagwemu bawonyezebwe. Naye kati wulira ekyaddangako. Kubanga malayika yakkanga mu kidiba. Wabeerawo malayika ekola ki? Yakkanga. Osabanga nnyo Mukama n'akubikkulira the day of the anointing water. Osabangako Mukama n'akola ki? Omanyi abaana bano eggulo nabadde so pleased and so happy nga ndaba abasumba bavaayo omuse kinoomu. Buli omu ng'ayogera ebintu bye tukozesa mu church. Ne ngamba naye embuzi mmwe mwali mwabulirawa? Lwaki musimba omuntu ng'amaze okufa? Ne mutandika okulaba nti amazzi ga Bwakatonda. N'otandika okulaba anointing oyo gutugaba wa Bwakatonda. Mwali mwabulirawa? Sinsere ebyawandiikibwa bya nnyini kyova olaba wano waliwo abasumba abankyawa nti mbabuusa nnyo. I give you an overdose. Mumanyi ebintu bingi n'okusinga abasumba. Mubimanyi. Ayagala okubimanya abimanya. That's why mbadde ndina omwana gwe mbadde ngamba John atufunire one of the interpreters ng'amanye ennimi ez'enjawulo. Bwe njogera Oluchina ng'ayogera Oluchina. Bw'ayogera Oluyitale ng'ayogera Oluyitale. Bwe nkyusa ku Kiswahili naye nga tugenda. Manyi John ajja munfunira. John has been good to me and to our church. Atukolera ebintu ebirungi ndidi. Atuletera ebintu ebirungi. I know. That's why mbadde mugamba please. I need one of the best interpreters. Kubanga baba tali era ajja mugoba. Not me, but the spirit will refuse. The spirit refuses. Is it devil the number? No. Mukama, the spirit is not connected. When it does not connect, eventually don't accept. Because here, that's why one young number, they can musumba, what are you? Lwachi madam tatubulira njiri. My madam will be displayed at her opportune moment. Yes. Since agaba, na wewa muwebi mu tujita apostolic line. Nasimbibwa mu line y'abatume. Nasimbibwa mu line eyo ey'abatume. Kati eyasimbamu bw'alizuula nti mukyala wange yeetaaga okubuulira enjiri ali musitula. Simple. That was my answer. Ne mugamba sinza agaba nze singa musitula Katonda nga tamusitudde ate okuba ng'oyita mu ye. Musumba ate omutabani wo nga simulabanga akukolere ki? Wangi Katonda akyabategeka. Katonda akyakola ki? Omuleetera n'osensi wo akugambe no, that's not my father. He can't do this. Katonda akyabategeka. Some people ask to look for a loophole. This is it. Nayenza Katonda bwe yali apita yapita mwagu. Buuza mukyalo wange wuyo namulemesa okojje nawe. Bamuyita namuleme. Simugamba akakoti lokoka. I didn't say anything about that. I've never said anything. Kubanga yali ayagala nnyo okukomba essapule. Yali ayagala nnyo okukomba ki? Ne ngamba nedda mu kukombako essapuli nze kandokoke. Saamugamba. Kubanga nayitibwa mwogu. So when God displays you, abakumazi oli ne bwali kulwanisa bamala biseera. So when ngambanza I'm going to display Jesus, nyinza omuteeka ku mafuta agagenda omukuba gamuteeke mu ntaana. Kubanga tabadde ready.
tabadde ki? This is the point. That's why when I look nagamba nedda nze namugabugabu omanyi nze nalokose kati ebiddako tombuulire. Nebo I think bwalaba Katonda byakola ng'ayita munzi n'agamba ekituufu Katonda waaki nange nteekeddwa okulokoka. Kati ne mwatuza obulokozi ate ne mwebatiriza ne bannange Mukama yampeesa mikono ebiri nagamba nja kulokola ate okole ki? Naye nga tusezi twalisose ne tutwa ne tuteesa ebyawano. This is not a biological church. It's not a biological what? It's not a family church. No. It's not a tribal church. No. It's an international Yamawanga. That's why omuntu wabuuza ebintu ebimu ebiri personal to me. Bitawanya because eyapita teyabindaga. He showed me his divine nature. Nangamba gendo tegeeza abantu my divine what? Nature. Kati mukifo ky'okulaga divine nature. Atenda get the nature. This lower nature no. Ogenda kuba ojja kuntabanya kubanga sina answer. Amina. Nenebaza Mukama. Nti bwalaga divine nature nenjogeranga bweri n'omukyala nakkiriza. Yali n'empaka. Yali agala nnyo komba sapuli nga bulala woli. Bali baagala nnyo obusapuli obwo bukomberera. Naye ate kyewunyisa ate nga nze nali soma obwafuaza nga basingo gikomba. Kwegamba nze I was more informed than they knew. Ne lwakuba gye bakulidde. So what am I saying? Akadde bakatuuka you are always ready. Muwedda kiika emu asooka abuuza abantu bano. Kubanga n'emmere yange obabulire gye wagiteeza. Yesu yeebazibwe abooluganda. Yeebazibwe Mukama. Yeebazibwe abakuumye. Nze buli lwe nnyimirira mu maaso ga Mukama mwebaza. Twamanyi ekigambo kwebaza kisitula kikutula. Kiwaliriza by'atannakola okubituukiriza. Ayogedde akagambo kiwaliriza. Manyi tamala geyogeza nze kinamuzuulako bwe nali nkyasomesa ku university ekyali kisinga okuntawanya bwe yaŋŋambanga ekintu nze nga ntabuka nnyo naye nga bwe natuulanga mu ntebe yange ne ŋŋamba nekyaŋŋambye kyekituufu naye ng'omusajja tasingibwa ndi musajja wangi nange neebeererangamu saagala kuntegeerera naye bw'oweebaza aga Katonda kikaddemu akagamba I love the word. Abooluganda bwe weebaza Katonda awalirizibwa n'okukola by'atannakola. Awalirizibwa. That's why I'm saying olwaleero be ready. Ogenda kuleeta Katonda okuwalirizibwa okukuwa kye baali bakunyagako mu linnya erya Yesu. Being ready. Being what? Osika Katonda. That's attracting the attention of God. Now I'm seeing somebody who is being groomed. Yongereyo ekigambo kimu bibiri. Abooluganda nze kyenva mwebazanga obutakoowa. Mwebaza ne mbeebaza bingi byakoze byatannakola kyova olaba mwebaza nze nkimanya abimaliriza obikola mu linnya erya Yesu. Kubanga ne byakoze bingi nga tetubimugambye. Abooluganda tumwebaze nga bwebaza. Mbeebaza okuŋŋaananga. Mbeebaza okubeerangawo. Mbeebaza olwa New Jerusalem. Mwebale buli omu alina waatodde buli omu alina waakutte n'atannabakwata nkwebaza nkimanyi ogenda kubaako nekyokola mu linnya erya Yesu. Baagala nnyo balowoozaako nnyo nga bwe mundowoozaako. Yeebala abakuumye, yeebala abawadde obulamu, yeebale atabakkiriza kubula, yeebale ebbanga libadde ddene kaddala olw'okubulaabula naye gwe mwebaze kubanga tobuze mu linnya erya Yesu. Mukama abantumire. Kyekyo bajjanga mu kibuga Yerusaalemu. You can have your seat. Bajjanga Yerusaalemu naye nga waaliwo epool mwabeerangamu ekidiba. Ekidiba ekyo abalema bajja bakuŋŋaanira wa? Ku kidiba. Abazibe b'amaaso bakuŋŋaanira wa? Abasanyalade bakuŋŋaanira wa? Tudde mu bulamu obwa bulijjo. Abalina amabanja bakuŋŋaaniranga wa? Abalina agalwadde ga sukaali bakuŋŋaaniranga wa?
bebagoba mayumba bakunganiranga wa bebaloga bakunganiranga wa abatakola bakunganiranga wa bebasekerera bakunganiranga wa abanoonya abaana bakunganiranga wa abatalina baami bakunganiranga wa bebasekerera bakunganiranga wa mubaala wa Chicago yesiigako yakunganiranga wa ate Tambula yakunganiranga wa. The point is what? Bakunganiranga wa soma olunyiriri owulire. Kubanga malayika yakanga mu kidiba mu biseera. Kati ekikulu ekyabeeranga ku kidiba ekyo wabeeranga omalayika ekola ki? Ekka. Bw'etuuka ku kidiba okwo ng'ekola etya? N'abimbisa ki? Amazzi. No smoke without Fire. Towuliranga musajja asiibye bw'ati ng'alina eddoboozi erigoba omuzimu n'ogamba oyo ye Julius taba bbaawo. Bakulimbye bw'oli mutwalirawo oliba okagudde. Oliba okagudde. Nina omwana omu ntera nnyo okubeera naye everyday ansaba nnyo essimu awulire enjiri ya wano naye agamba musumba nze buli wempulira eddoboozi lyo mponerawo. Nkola ki? Kyekimuwonya. Yayagala awulira ki? Akole ki? Olagamba naye eddoboozi lyadde litwalimanyiira kati gwe tonnabakoowa. Eyakoowa buli waliwulira akola ki? Yabeera aba ready. Alina okuyayaana okwo. Omuntu alina okuyayaana yafuna. Alina okuyayaana yafuna. Then Mukama n'amwongerayo. Malayika yakkanga n'ebimbisa ki? Soma olunyiriri owulire. Oyo yasookanga okugendamu. Kati eyabeeranga ready. Gambe yabeeranga ready. Yakolanga atya? Ng'amazzi gamaze okubimba. Ng'amazzi gamaze okubimba. Yawonanga obulwadde bwe. Yafunanga omukisa gwe. Bwe yabanga nabwo. Kikubire mu ngalo ekyo. Eyabeeranga ready ng'amazzi malayika emaze okugatabulamu. Oyo yawonanga. Yagwanga mu luso omwo, yagwanga mu kidiba omwo n'awonyezebwa. Amina. Kati mbuuzi. Singa malayika yatabulangamu bweti neetabula ng'abantu bano tewali ali ready. Waliwo yaligenzeemu. Malayika yali badde ekolera bwereere. Musajja yagamba wakola mbwenu wakora busha. Wakola ne wakora ki? Busha. Leero buno busa bwennyini. Busha. Bwereere. Naradizi bwereere. Kyobula ne bw'oloota ng'oli bwereere. Omwoyo guguba gwa bwavu. Ya. Musumba naloosenga ndi bwereere. Ne wano Mukama nnyamba bwe ŋŋamba Mukama. Kyobula Mukama musaba nnyo buli lunaku omwoyo w'ebirooto abeerenga so strong in me. Omwoyo w'ebirooto ateekeddwa kubuza. N'ekirooto ekyo bw'osanga omuntu atalina mwoyo akugamba no ogenda kwavuwala. Kati ekyo tekikusitula. Mukama musaba mpa omwoyo w'amagezi akikyusa. Gambe naye omanyi dota? Genda Mukama ndaba guno gwe mulimo gwo okole nnyo onyiikire mu kino Mukama Katonda akusitule. Naba sikuggyeko bwavu. Katolika kitegeera. That's why mwoyo ebirooto bw'oba tomumanyi tomuvunuliranga muntu. Abusa. Ebirooto bibusa. Oteekeddwa okusaba nnyo Mukama n'akuwa beyond revelation. So that ekigambo ky'ogenda okufulumya kireme kubeera kigambo ate ekimalamu omuntu ki? Amaanyi. Musoma nalusendi gundi ogenda kwavuwala nnyo obwavu owedde. Okoze ki? Prophecy is meant to exalt. Prophecy is meant to bless. Prophecy is meant to encourage. Prophecy is meant to bring forth. It's not meant to discourage. Toteekeddwa ku ntya singa nalimba kuba ebintu bino obusinga mwali badde mu ntya nnyo. Nosaba Mukama n'abikkakkanya nsooke nkikutuuseewo nga kigonze. Waakiri nsooka kukusomesa. Waakiri nsooka kola ki? Nga sinaba kikukuba naye nga mba maze ddu kiraba. That's what we call spiritual maturity. Spiritual maturity. Oyo omuntu abeera mukulu nnyo deeper biziba munda mu mwoyo. Tamalaga kubako. Naye malayika zino bwe zamalanga okutabula amazzi gano. Abalwadde bano bajjanga kinnoomu nga bagwamu. Singa tebabeeranga ready baalitabuddenga naye era teri yaliguddengamu. Kamere kange kabadde ku dining sikalidde. Lwaki sibadde ready? Nawe
newolera saawa emu ate nja gibanja ate nga ndi mukambwe muzibu emmere yange y'okumakya wano yalazeewa kubanga saawa emu awo nja kuba ready nja kuba ki but for now I'm not for now I'm ready for the word. I'm not ready for this food ey'omubiri ne 12 awo emu awo nja kubeera ready. Abantu bano bwe batabulanga malayika bwe yatabulanga amazzi gano buli yabeeranga ready ng'akola ki ng'agwa mu kidiba. Ekyenjagadde otegeere nti ekidiba kino omuntu yakigwangamu bawoneranga mu mazzi bawoneranga wa owuliddemu amata nti malayika neetabula walagi eyasooka okunywa ye yatamiiranga omuwuliddemu yatabulanga tontomera yatabulanga amata waliwo awuliddemu amata yatabulanga ki olwaleero ngenda kusaba malayika yatabula amazzi go mu kacupa kaago anaagakozesa anaagakwatamu abooluganda mukama katonda akuweeremu obuwanguzi mu linnya erya Yesu. Nabadde so much happier last evening nga ndaba abantu baddeyo ebyawandiikibwa ebijustifyinga buli nabbi akozesa amazzi neŋŋamba mukama abantu bano baali beekwekawo lwaki baleka ne batuvuma bwe bati ate baba byogera tebabikola kyanjawulo. God is defending his people. Siteekeddwa kweyogerako why I use this no. Waliwo malayika begenda okuteeka ebweru banwanira olutalo nze sirwana tolwana alwana wali toyomba ayomba wali tolwana. When the time is due, God will send an angel ejja kulwanira mu linnya erya Yesu. Tolwana tokola ki nabadde musanyufu nga ndaba abantu abadifendinga ebintu bye batakola nate nga babijjawa mu Bayibuli. Ne neebaza mukama nti when God gives you his word ani ampandikirako wano when God gives you his word teekako the word. When God gives you a word gamba when God gives a word Katonda bw'akuwa ekigambo ekiddako akuwa meditation. Akuwa gamba meditation. He gives you a meditation onto the word. Bw'amala okuwa meditation akuwa what is called a revelation. What is a revelation? Bw'amala okuwa revelation akuwa what is called innovation. Olumala okuwa innovation awo akutadde. Kati abasinga bw'ava ku kigambo akyabuulirira n'afuna okubikkuliro kwakyo ne kimulema okukola. Kati wano wali innovation teekawo strong strategy. Bw'afuna okubikkulirwa okwo ekitabanja kibeeki kati kino kiteese ntya mu bikolwa. Bagambye ku kidiba abantu bagendangawo ne bawona ne kati nze nkole ntya ekidiba bwe naateeka ekidiba ku kyaki bajja kugamba ndi wa Illuminati. Kati na Yesu yali wa Illuminati? Yali devil worshiper? Teyalina kidiba? Abantu bagwangamu tebawonanga? Julius si kyoyagala bantu kuwona si weewaawo ekikugenda okuteekawo ekidiba kiki. You have got the revelation but you have not got the innovation. You have not got the strategy. Musumba njagala kugaggawa no bantandikire wa. You have the revelation but you don't have the strategy of becoming well. Musumba njagala mwana taata nze ne basindika basatu omulundi gumu. Revelation tojirina okubikola tokufunye naye osula mu biwale bisatu. Otegedde kyengamba? Innovation kuteeka mu kikolwa okuteeka mu kikolwa kale ekitawaanya. Faith becomes useless if it's not acted upon. When you believe and your belief is not put in practice, that belief is useless. That's what you call passive faith. But active faith that brings pressure on sin, active faith that brings the manifestation of God's power, must be that which brings the innovation. Nti osomya kigambo olumaze okutegeera ekigambo n'okola okusinziira ku ki. Amen. Nebaziza Katonda kulwa abasumba benawulidde nga boogera n'abaali bavuma ne bajustifying ensonga because God's power can never be limited. Can never be done what? Limited. Katonda atuuza
omwoyo we ku buli kyayagala kyeyatonda kyayagala tuzaako ki omwoyo we. That's why abantu bano bagwanga mu mazzi mu kidiba, towuliddeemu mata, towuliddeemu tonto, bawoneranga wa mu kidiba kubanga amazzi ga bwakatonda. Kati nakano kakwate okubanga nti amazzi katonda agakozesa, sitaani yakimanya mulimu amaanyi agatuula wa ku mazzi, naye obwakabaka obusitaani n'abuyingirira era ne sitaani amazzi agakozesa. Sewuunya omuntu yayinza okugenda mu nsabo n'asanga jjajja nga alina ensuwa y'amazzi n'akugamba sooka onyweko ku tuzzi tuno bajjajja bakke, akozesezza ki? Kati omuntu alina okukkiriza okutono agamba nagenza musaba n'ensanga y'amazzi mu nsuwa, ate naye ekkanisa egaba ki? Si ga bwakatonda. Olaba wabulidde amanyi gaki? Bw'ofuna amazzi gano nga bw'ogakutte nojja ne tugasabira. Abakolosaayi 3:7 agamba atya, kye munaasabanga mu linnya lya Kitaffe kijja kutukuzibwanga. Bwe tusaba gakola ki? Gatukuzibwa. Era bwe gatukuzibwa gaba gagenda kujjawo buli kirwadde. Amiina. Kyekitusabise ki? Kyetusabise ensonga eyo. So buli kyonna kyetusaba mu linnya erya Yesu, abooluganda gwafuna obuwanguzi ng'okozesa ebyo Katonda byatuwadde. Abantu bano babeeranga ready nti malayika wonna weetabulira amazzi, wonna weetabulira bagenda kugwa mu kidiba. Baali so sure, bayeesiganye ekidiba kino nti malayika eno kasiteetabula bweti bagenda kuwonyezebwa. Baalina obwesige, baalina obugonvu, baalina obugumiikiriza nga bamanya akadde ka Katonda ke kasinga obulungi. They were always ready. They were always ready okutwala omukisa gwabwe. Era soma olunyiri owulire malayika bwe yatabulangamu otandikiraawo yangu yako. Ne wabaawo omuntu eyalina endwadde nga yakamala emyaka 50. Omuzindalo gubadde ki? Ne wabaawo omuntu eyalina endwadde. Kati abantu abo bajjanga ku kidiba okwo waaliwo yalina endwadde nga yakamala emyaka 38. Yamala emyaka emeka? 38. Obupangisa wakabumalamu emyaka emeka? Abakubanja bo bakakubanjiza gganga ki? Gwe omutwe gwe guluma gukulumidde ebbanga ki? Ategeera nga yakamala ennaku nnyingi. Yesu bw'ojja wano abeera akulaba. Abeera akulaba abyo omwana ono munyiikivu, omwana ono afaayo, ne lujja kuba olu ojja sika ekisa kye. Just that mere presence, okubeerawo okwo kujja kusikira ekisa kye. Wulira bwe yalaba omusajja ono amaze emyaka 38 what happened? N'amugamba nti, n'amubuuza ekibuuzo, oyagala okuba omulamu? Owange oyagala okuba omulamu? Kati wulira ebibuuzo bya Yesu. Abuuza munno oyagala okubeera ki? Naye ng'amazima alaba omusajja ali ku kidiba yagongobala. Kiki kyayagala? Ayagala alabe kyagenda okusabira kikwatagana n'ekyo omusajja ali ku kidiba, oba omusajja ali ku kidiba anoonya bibye. Ayagala kulikonsayiringa essaala ye n'ey'omusajja ali ku kidiba. Ayagala zikwatagane kubanga essaala ereeta obuwanguzi, eyange eteekeddwa okukwatagana n'eyiyo. Bwe nsaba, my prayer must be in uniformity, must be uniform with your prayer or with your desire. It must be matching with your faith. Nti bw'osaba kirala nga nsaba kirala, essaala emaliriza ng'etumenya, essaala emaliriza ng'etetukolera, because we are praying in, we can call it even antagonism. Tusaba tukubagana. Yesu yatuuka ku musajja n'alaba emyaka gy'amaze ku kidiba 38 nga muyitirivu. Ekibuuzo kye yasooka okumubuuza, owange, are you ready? In other words, do you want to get well? Nterayo olunyiriri olwo ku screen. Ayagamba atya, when Jesus saw him lie, he knew that he had been now for a long time. In that case, he said unto him, wilt thou be made whole? Oyagala okuwonyezebwa?
question. Ani abuuza? Yesu. Naye amaze okulaba abantu bazza ku kidiba wano bangi. Buli ajja agwamu n'awona n'agenda. Buli ajja agwamu n'awona n'agenda. Kyangu nnyo okubeera ku kyaki kuno n'omalawo emyaka 10. Naye ng'amazima amatuufu osaba buli lunaku. Naye ate abantu abazze ne batwala ebyamagero by'otannakwatako bye bakusinga obungi. Bayitirivu. Abajja bangi ajja n'asaba ekye n'atwala. N'awumulamu obwezi mulamba n'alowoozayo ekira n'anoonya Julius. N'ate gwe olunaku obeera wa? Obeera ku kidiba. Obeera ludda wa? Okubeera ku kidiba tekikuwa garanti ey'okusika ekisa kya Katonda amangu ago. Ekyo nakyo kankikubuulire. It's not a permanent guarantee. Kubanga no. Ekireeta garanti kiba kimu. Okoze ekyetaagisa okukolebwa ku kidiba. Are you ready? Are you ready to be displayed? Are you ready to be put on the spotlight? Oba mulada kukuba mu torch onoobula. Are you ready okukuba mu torch? Are you ready okugumira amagwa? Are you ready okukwogerako? Are you ready okuzimba ebyange? Are you ready? When you are ready, then ekijja kyonna tekisobola kuyuuya. Amina. Omuntu ali ready ekijja nga kifaanana tekisobola kukola ki? That's why omusajja ono yabeera ku kidiba emyaka 38. 38 solid years. Ne Yesu bwe yajja mu kifo ky'okumugamba musajja gwe naawe gwawa mu kidiba onoogende. Yamubuuza kiki ky'oyagala nkukolere? Wulira ekibuuzo ekyo bannange. Soma olunyiriri owulire byaddamu. Omulwadde n'amuddamu nti ssebo sirina muntu ansuula mu kidiba. Kati lindako owulira. Ebibuuzo biri bikwatagana. Ansa ekwatagana ekibuuzo. Do you want to get whole? Oyagala kuwonyezebwa? Bwe mba njagala kugwa mu kidiba siba naakola ki? Kati nze edda nga nkyasomesa nali mukubye kibooko. Immediately nga sagala kumanya kirala. Omusajja yali yakoowa dda kubanga alaba abajja be bagula amamotoka ate ye yabasooka ku kidiba. Abajja agalwadde gawona ate ye yabasooka wa? Abajja be bazimba amayumba ate ye yabasooka wa? Abajja be bafuna okuganya ne batwala n'ebyabo ate ye yabasooka wa? N'agamba kati nze nabaaki? Naye ekyo tekyamulobera okuvaawa ku kidiba. Tekyamulobera. Abaana bamukibatawaanya gundi azze juuzi afuna ate ebintu ebyo byonna nze nga sinnaba kufuna. No, olaba nakitawanya abantu abamu emitima mibi balina obusajjasajja obwa Ssenyomo. Ssenyomo yabayingira. Era nze singa mbadde mu kika ky'ennyonyi waliwo amanya ge mbadde ngenda okuteeka ku kasasiro. Jacqueline Ssenyomo ngasula mu kasasiro. Saalikiriza muntu tuma mwana wange erinnya okujjako nga masigenda muyita. Waliwo amanya goyinza okufuula ekikolimo gowekka. Gwe nnyini n'olifuula ki? Gwe mwennyini n'olifuula ki? Nti byokola biriteekawa mu kugaanibwa. Ekasuminizi ekintu ekyenyinyalwa. Osobola okuleetera erinnya ly'okubeera ekyenyinyalwa. Byolowooza, byokola, byotambuliramu. Twalina ewaffe eyo omusajja oli yali mukambwe nnyo. Mukambwe indeed. Omusajja bwe yagula embwa ye ku kyalo n'agituuma Pawulo. Naye omanyi yagimutuumisa Pawulo? Yayagala embwa ebeere enkambwe ngaani? Ate amazima embwa yabeera nkambwe. Pawulo ne majimpu embwa ezo zaali nkambwe. Naye nga erinnya yalijja ku basajja bali abakambwe. Olaba erinnya oyinza oddifuula erinnya ekyamu ate oyinza oddifuula erinnya eddungi. Buli omu n'alyeyagaliramu nti buli omuntu bawulira erinnya lyawulira ki? Emirembe. Omusajja ono yawuzanga kimu, teryakwata kunsuula wa mu kidiba. Naye ekirungi ku ye ku kidiba yali tavaawo. Yali takola ki? Oba omusana gwaka oba enkuba etonnya yabeera wa? Era abantu bonna abayingira bonna okujja wano babeere ku kidiba abeera abalaba ne bawona ne bakwata ebyabwe ne baddayo. Akola ki? Abalaba. Naye ku kidiba tavaawo. Ku kidiba tavaawo. Ne byonna ebikolebwa ku kidiba akola ki?
malayika etabula netabula agiraba naye tagwawa. Let me tell you, kyangu nnyo okuliraana kabaka n'otafuuka kabaka. Kyangu nnyo okuliraana omugagga n'otagaggawala. Naye ate ng'ekikutawanya kiri kimu, toyagala kukola byakola. G'osuubira biri ku mukeeka, tebibeera ku mukeeka, I'm telling you. Omuntu baako ky'omukoppako ekirungi yabeera ku kidiba naye nga talina that power. Amaanyi ago agamusitula ne gamusuula wa mu kidiba muli. Naye alaba ate abagwamu bakola ki? Bawonera mu mazzi. So mu lunyiriri olwo lumaleyo. Yesu n'amugamba nti golokoka weetikke ekitanda kyo otambule. Amangu ago omuntu n'aba mulamu ne yeetikka ekitanda kye n'atambula. Wulira, Yesu bali abaaliwo bawonyezebwa mazzi. Bawonyezebwa ki? They were ready to receive their healing by water. Naye ate omusajja ono for 38 years tiyali ready okureceiving a healing ye by water. Ye kati healing ye was by what? Was by voice. Kati kyekitawanya abasumba abamu ennaku zino bamanyi healing ya kikeeki. Nina akatabo ake nawandiika, I think mujja kafuna, be healed. Kali mu 10 ways on how people can be healed. Churches can be healed, families, clans and what can be healed. Balimu baali bawonyezebwa nga bayita ki? Mu mazzi. They were ready okuwonyezebwa nga bayita wa? Mu mazzi. But this man was not ready to be healed by water. Yali ready to be healed by the word. The word, not water. The word, ekigambo kyokka. Era Yesu bwe yajja n'alaba omusajja yamugamba kimu, musajja gwe weetikka omukeeka gwo otambule ove wano. Omusajja yatambula teyatambula? Soma olunyiriri. Naye olunaku olwo lwali lwa Ssabbiiti. Byebyo. Awo Abayudaaya ne bamugamba bwe yawonyezeddwa nti leero Ssabbiiti, muzizo gwe okwetikka ekitanda kyo. Muzizo gwe okola ki? Okwetikka ekitanda kyo. Naye n'abaddamu nti oli amponyezza, ye yaŋŋambye nti weetikke ekitanda kyo otambule. Omusajja amponyezza, mbadde nkaaba nali nasiiwuuka. Omusajja n'abanika omukono, kati nteredde endabikako. Ate gwagamba omusajja oyo ali musambwa, nze nga sikirabanga. Let me tell you, bagenda kulinda ng'omaze obikwasa byonna. Bagenda kulinda ng'omaze obifuna. Bagenda kulinda ng'olabika bulungi. Bagenda kulinda ng'obikutte balyoke bakwanjulira omusajja abeera akusabira. Nze oyo omusajja mumanyi yansomesaako. N'okumpasa yampasaako oyo gw'olaba. Oyo bba wange. N'olyoka n'obuuza embaga yali ludda wanze nze twagiriko basatu. Bakulinze. Bakoze ki? Bakoze ki? Gye tugenda wegendereza. Bakoze ki? Balyoke bakuba ekigambo olwo nga balaba opaakinze wali Prado oyo. Ng'alaba Prado eno gye bapaakinze wano, one wannajjanga ewange bati najja kuleetanga omutwalo mu kibbo. Ne n'obuuza ati yagende wa Julius nga tewayiwadde n'olukumi. Eri bw'aziteekeyo zigaana. Eri gye ziwoomera. Naye akutuuzizza bulungi nze ne gy'ava mmanyiiyo. Ne taatewo gye baamuziika mumanyi, ate eyo gw'olaba baamuzaala bweru. Alyoka akuwa olugambo lwonna oluwanvu n'olumpi, naye ate nze gwawa neeyongera eri waggulu. Kubanga ayogera si yeyampita. Ayogera si yakola ki? Wegenderezanga nnyo atakugamba akakooti. Tandika okugamba nti lekeraawo. Ye waali kwogera, ogwo gwakola ki? Igwakwogera. Be bano abantu bagenda ku bizinesi zammwe. Najja n'akuwa olwali, n'akubuulira. Olaba gundi oli, gundi yaloze gundi. Olumaze n'agamba ne bannange, leero tewafumbye kyamisana. Seba ayagala kuwa olugambo gw'omuwa emmere. Togimuwanga. Bw'ajja mugamba omanyi kati gwe siimula wano olumaliza omuweya ekyebitaano omugambo egenda ogula amazzi.
muwo mulimo fuuke boss wano buli omu ateekeddwa okubeera boss ebweru mu linnya erya Yesu. Awo mujjako banya abalina ebigambo gambe waki mugambe jangu otereze wano terezaawo omugambe kati nja kuwenja n'ataala ojjukira wa lugambo tomugamba nca mugambe kuolu twalamu ekyebibiri kino genda ogulemu omunanansi era nja kuddayo nga waddembe gagamba oke era nekyajja ddu kuleetera era omuweeyo ekyebibiri nati oli mugagga ekimuwe. Omusajja ono teyawonyezebwa ye ng'ayita muki mu mazzi yawonyezebwa na kigambo. The word has power. Ekigambo kirina amaanyi. Yesu mu ntandikwa y'ensi, in the beginning God made heaven and earth and the word was void and empty. There was confusion but the Spirit of God was hovering over waters. Ebintu byonna nga bitabusetabuse omwoyo wa Katonda yali ku mazzi yali ludawa. Now this is an interplay. Already omwoyo yaliwo n'amazzi gaaliwo. Kiki ekitaaliwo? Bibiri byaliwo. Omwana wuuyo amazzi gaaliwo then the Spirit naye yakola ki? Kati kiki ekitaaliwo? Kuba mu ngalo omwana akiwulidde ekyekitaaliwo kyekitaaliwo kino kikwate. Omwoyo bwe gubeera awantu nga tewali kigambo tewali kiba. Kigambo akuliraanye nti omwoyo bwe gubeerawo nga tewali kigambo tewali kiba. Na kino kimugambe weobeera ekigambo nga tewaliwo mwoyo tewali kitondewo. Kati kino kimugambe nti ekigambo n'omwoyo bye bitonda. Amazzi gaaliwo nga bw'okutta cupako omwoyo yaliwo ng'agatuddeko because only the Spirit is on. Omwoyo onde weeguli naye kibulako kiri eki Julius ragira. Julius kola ki? Julius kola ki? Kola ki? Omwoyo onde weeguli. The Spirit of God is already with us. The object of our faith, which is water, we already have. But we are missing one thing, the word. Mukama, nkusaba otukuze, nkusaba oteeke order, nkusaba oleete okusumululwa, nkusaba oleete okukulaakulana, nkusaba oleete okugaggawala, nkusaba oleete obulamu ku mazzi gano. Kubanga kyangu okubeera n'akacupa k'amazzi ago okalaba naye nga nnyiniko ekyo yakasaddaakidde enkoko gw'otanga busanzi mazzi nga gali mu kampuni mu dduuka naye nga nnyiniko the owner, the chief executive asaddaaka ente buli lwa mukaaga for the company producing amazzi ago. Oba otegeera kye ŋŋamba? Asaddaaka lumu omwoyo gwe ne gusaasaana mu buli byonna byakola, oba mazzi oba migaati oba keeke oba ngoye oba gundi byonna. Kyangu nnyo okwambala olugoye nga luliko emizimu gy'oli n'olwambala olugoye n'otaliko okuloota abantu b'otalabanga, not because obadde mu bukyamu naye wayambadde maanyi g'otamanyi. That's why buli kyofuna kiteekeddwa okubeera dedicated nga tonna bakikozesa. That's why amazzi ago kyangu ogakwata n'oganywa n'onywa akacupa akasooka gudi n'okamalamu bannange ennyonta agategenda ekyo gudi na ogenda kwesanga onywedde akadomola era ennyonta agatekuze eki ekivaamu bandeetereyo ka Siminoff kirabika kagenda ogutwala. Siminoff akutemiza butamiiza naye tewanywedde mazzi. So ebintu bino tugamba leka tubisabire. Water refreshes life. Amazzi gateekeddwa otuwa obulamu naye ate gatuwa obulamu nga gatukuziddwa. That's why ne bw'oba ogenda kulya emmere gy'obagenda okulya osooka gisabira n'etukula olyoka ogirire ekkutu. N'amazzi gano gennyini tuteekeddwa gasabira gatukuzibwe ate n'agatukuza ateekeddwa okubanga yeetegesa okutukuza ki amazzi gano gabeere mayonjo, cleansed water, holy water, nti gatandika okukola eby'obwa Katonda, gatandika okukola eby'eggulu. Because abantu bangi bakola endagaano ku bintu ebyo birabula bigenda mu maaso.
abasinga bagalanya lot of sacrifices. Waki tebasaddaaka abantu banne, basaddaaka abaana, basaddaaka abakazi abaami, basaddaaka ebintu byabwe bitambule. Kyola abantu abasinga bafiira nnyo ku myaka gye batannaba kwetegeka obulungi. N'afa myaka mito naye nga bingi byakoze, nga bamutegedde naye akoze eki? Naye budde obusinga oba tumanyi endagaano ze yakola ne Katonda we. Bino ebiragaano ebitali mu magezi ebyo Mukama nze njagala nfe nga ndi muto naye nga ndi mugagga mubireke nga bannange. Katonda baba kyakuleseewo ng'oli mulamu akutegeeza nti oteekeddwa okukwata ku mukisa gwo. Just one thing, be ready. Gamba be ready. Bwe beera bwetegefu okukwata ku ebyo. Naye ate bwonna ng'obikola ebintu ebimu bijjanga tebiraze. Kuba bakafaananyi Yesu awonya omusajja olunaku lwa Sabbaato. Olunaku lwa Sabbaato olina kwetikka kintu kyonna. Ne Yesu lwawonyezaako ki? Omulwadde. He was breaking the tradition. In life you must break some trend if you want to go forward. Waliwo kyoteekeddwa okweyambula. Bwe siba mputuse eyambule. Sooka weeyambula ekyambalo kino. Ono omusajja emptied himself for 38 years on the pool. Nga teri amukwatako okumusuulayo. Abooluganda kyangu nnyo okubanga otawanye n'ekintu okumala akaseera. Naye nga Mukama Katonda yalinda kigambo, kwata akacupako bakasabire, genda okateeke mu mazzi ewaka, naaba obeere wa ddembe. Nga kyolize just change of attitude. Omusajja yamala emyaka 39 ng'alaba 38 ng'alaba abantu bebakola bya bulijjo. Abantu ebintu ebyakano ebimba bifuula bya bulijjo. Oli Mukama yeebazibwe. Twakimanyira. But the word is so strong. Praise God. Ebyo abalokole. Kya bulijjo. Kibanga abakatoliki edde butwabeeranga nga tukuba obuliro bw'omusaalaba. Okuba bukubi oba katedde oba tekateredde okuba bukubi ng'okola ki? Kya bulijjo. Tetumalira budde. Naye ng'amazima ate amaanyi galimu ekyo kyoyita ekyaki? Nti bw'okigendako mpola n'okyetegereza ogenda kulaba mu kyo bulimu amaanyi agali ebuziba g'obadde tulaba. Gw'okula bukuzi n'okitwala ze tradition. Yesu namwagalako ebintu ebisinga nekyo namwagalangako ekintu ekisingira ddala is to break traditions. Abantu kyebadde bamanyi ekya bulijjo kitambula bwe kityo bwe kiribeera emirembe n'emirembe, awo ng'agamba nedda nze nja kuwonya ku Sabbaato. Kyobula baamutabukiranga nnyo. Omusajja batuuka ne bamubuuza owanga akuwonyezza yaani? Ogamba n'ono yawonyezebwa yali alina idea amuwonyezza. Yali tamanyi. Nekyaddaaki emabega nsobera 10 olabe. Oluvannyuma lw'ebyo Yesu n'amulaba mu yeekaalu. Yalaba omusajja awonyezeddwa. Wulira. N'amugamba. Omusajja yali agenze mu yeekaalu. Abaana abasinga oli bw'awonyezebwa yeekaalu agidduka buddusi. Naye ono bwe yawonyezebwa Yesu we yali ayitaayita yamusanga wa? Mu yeekaalu. N'amugamba nti laba oli mulamu. Toyonoonanga nate. Ekigambo ekisinga obubi kireme okukubaako. Toddamu kwonoona oleme kufuna bisinga ku ekyo obubisoma olunyiriro olusembayo. Omuntu oyo n'agenda n'abuulira Abayudaaya nti Yesu ye yamponya. Yesu yakola ki? Ye yamponya. Kitegeeza ki? Nti omusajja ono yali tategedde akoze eki? Gundi oyinza okuba ng'olina nina omusajja omu namusanga saidi z'ennansa naawe bambi ayambadde suuti ye bulungi. Waliwo omwana yali ampadde akasente nali nakapaakinga bwe nti omusajja oli najja ng'asiba bulungi ettaaye ng'ali mu suuti n'aŋŋamba mukulu sikumanyi tomumanyi naye ekigambo kyendebe ku mmotoka yo nze kintegeeza you are a man of God. Watu bwe yaŋŋamba that you are a man of God. Ne mugamba ate obuzibu obusanzeewo. N'aŋŋamba mukazi wange azadde. Yazadde eggulo. Yazalidde Nakkuule eddwaliro liri ebyo Nakkuule. Naye ekituufu kiri kimu, sirinayo kyakulya, sirinayo kyakunywa, neeza akasimu mu ddwaliro bankwatiddeyo. Mukulu nsaba onnyambe. Wakiri wadde bankwatidde mu ddwaliro omukyala agenda okuvayo kubanga azadde bulungi. Eka asangeyo ekyokulya.
nsabayo mu buntu bulamu emitwalo eki yasaba emeka sinsiale musajja nali simulabangako simumanyi tamumanyi naye byasomye ku motoka nga yamuletereza okunsaba kyayagala ate nange nemanyi kyendi ate kyasaba sente zenina zikubisaamu zayagala emirundi nga 8 namutunuulira mutunuulizi nekwata mu nsawo nenzijamu emitwalo eki 5 naye ekyenyumira mu byonna omusajja teyaneebaza yadduka abamanyi saidi zaawo nansana waliwo ekyuma kyakasooli yadduka n'agula akasawo ka kilo 10 oba kali kamutwalo kumoba meka kati awo sikyagala ayo accountability ye nali nkyapakinzeewo nali njagala basola solution zaabo nali nkyapakinzeewo awo omusajja jukira teneebazizza bwe yali agenda nze nezigalawo emotoka yange ngende kusola solution kazi yakibazizza dda omwami ono leka mulage nti zampadde nzikozesa kyemugambe kyetegeeza yadduka buddusi twali wadde ekyuma kiringa eri gyempakinze yadduka buddusi n'akasasula n'akomawo n'ekkooti ye n'afukamira mu maaso gange n'aŋŋamba musajja gwe simanyi gy'obeera naye kyenakugambye kyentegeeza kati ogiraba ensawo yino ngiguze tanaba kuneebaza ansanze awo n'abannanga abantu bayinza n'okutuswaliza obwerere mu bantu omwami yafukamira si ateekeddwa okufukamirira naye mazima amatuufu katonda baba takusitudde ensi ekusitulira bwerere abantu bano benali njogera nabo ng'atwogera ku sola batandika okwebuuza who is this man kuba nali nyambadde byange entambula byange siri ku ebyo omwami nadduka wali mu maaso waaliyo enkote z'amatooke zaali nkotanga nga 4 n'afunayo enkota ya mutwalo gumu kitundu n'akomawo saba mukama wange n'andaga akasawo k'akasooli kilo 10 n'andaga n'enkota yaki n'aŋŋamba musajja gwe yonna gy'ogenda mukama akuwenga omukisa ne gw'otamusabira tansabidde mukisa n'aŋŋamba kati kaŋŋende nnoonye ebyenda oyo yali wakubiri nobula namusanga eri ku kibulooka yankola bwatu nenga omusajja abyadde kyono n'ekirevu kye wansi mu ttaka neŋŋamba kale oyo asiimye kati omusajja ono yamala okuwonyezebwa yesu kyeyakola teyamanya nani akoze eki amuwonyeza naye yadduka buddusi n'agenda mu yeekaalu yeebaze abooluganda n'okwebaza obwebaza kuleeta katonda okukolera n'okwebaza kuleeta ki amazima n'otandika okwebuuza naye nze mukama ndi muwaaki ne mukama nze kino ddala okubba ekintu bwakiti mukama nze ndikwebaza naki sinsiyali kireeta katonda okusitula ekisa ekyo ate gwe n'akuwa omusajja kyaddaaki yesu ng'ayitaayita ayagala laba abaana babeera asabira ddala batwala akadde okgenda mu masinzizo yagenda okulaba omusajja gwawonyeza yono abadde ku kidiba emyaka 38 n'amugamba obange wawonyezebwa netuddangamu kwonoona otherwise ebibi ebisinga bijja kukola ki kukuba omusajja n'agamba yali yesu yeyamponya naye nadduka n'ategeeza abayudaaya nti ojjukira oli eyamponya luli ku sabbaato yali yesu yabategeeza luvannyuma nnyo nti amwonyeza abaddaani netakozeseza mazzi akozeseza kigambo. That's why entalo zasituka nnyo ku Yesu buli kyakwatako kiwonya. That's why omuntu aliko omwoyo wa Katonda akozesa what we call prophetic actions. Prophetic what? Ne bweba fufu eyo n'agikukwata n'agikuwoyinza okuwona. We call them prophetic what? They are not doctrines. Abantu abasinga bagamba ejigiriza ya Julius eno si njigiriza. It is a prophetic action. It's not a doctrine. It's an action. Nkikozesa kubanga mukama wange akindagidde. Kozesa kino onagenda kuwonera mu kino. Ate taageta ajja kuwulira ddoboozi. Ate taageta ajja kukozesa kintu kirala buli omu ajja kuwonera wuwe. Amina.
nenze nga nkimanyi buli mwoyo kyangambe kikwateko kisabira omukisa buli akikozesa ate Mukama agenda muteeka ku level endala mu linnya erya Yesu. Omusajja emyaka 38 ng'ali ku kidiba mu Luganda naye nga terina kyalaba. Abajja be bamusooka bagenda naye ekikulu kiri kimu, he was ready to take his blessing no matter what. Mukama nsabona ko olwaleero omusaayi gwo gutuule mu nze, saba omusaayi gwo gukolere mu nze. Gamba nsaba kimu Mukama, mbeere ready, mbeere mwetegefu okutwala ebibyo. Gamba ayi Mukama, amazzi gange gano olunaku olwaleero gengenda okusabira leka wonna agateekanga galagenga ekitiibwa kyo. Gamba yogera mu Yokaana
Yohana esooka essula ya 5 oluggi lwa 6 okutuuka ku lw'omwenda kyotambulira mu mazzi mu musaayi ne mu mwoyo gabeera ku musaalaba kubanga kumubitabumbirizi mwavaamu mazzi mwavaamu n'omusaayi naye amazzi tegasobola kukola mwoyo nga tatuddeeko era ekigambo nga tekiriiwo gamba olunaku lwaleero nsaba omwoyo wo atuule ku mazzi gano ate atonde ebireeta omukisa munze gamba Katonda atalemererwa nsaba olunaku olwaleero amaanyi go gatuule munze tandika okulagira ebibadde tebitambula bitambulenga ebibadde byesibye ebitabaddeewo bitandika okulabisibwa gamba buli abadde ekirwadde buli abadde okunyigirizibwa buli abadde okulemererwa gamba ku lw'amazzi gano gentwala olwaleero leka omukono gwo ogw'amaanyi kulage nti Katonda wange ye Katonda ddala. Gamba omusajja yali ku kidiba emyaka 38 naye abalala abajjanga baawonanga, abalema baawona, abaggazi b'amatu baawona, abasanyaladde baawona, ebirwadde byonna byawona. Mukama awonya abasajja bano ng'okozesa amazzi, nange olwaleero mponera ddala nga mpita mu kirabo eky'amazzi gano. Gamba Katonda atalemererwa nsaba amazzi gange gano gabeere ga mukisa. Kwata akacupa kawo. Till it your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control in every situation that has troubled my mind. All my joys and burdens unto you I roll. Jesus, Katonda omwesigwa omwoyo olwedde waali ku mazzi gano naye ekigambo kyo kyekibadde tekinnaba kubaawo. Katonda ba Katonda omwesigwa, nyimusa omukono gwange eri buli cupa eri mu maaso gange, nyimusa omukono gwange eri amazzi agali mu maaso gange. Si ndagaano ey'enjawulo yakolebwawo nga tekuweesa kitiibwa. Mukama, by the raise of my hand I command whichever negative covenant that might come across this water, this company, Mukama Katonda okuvunama. Katonda ba Katonda omwesigwa, nsaba amazzi agali mu maaso gange. Waŋŋamba Abakolosaayi 3:7 nti buli ekinaasabirwanga mu linnya lyo ojja kitukuzanga. Katonda atalemererwa, nsaba amazzi gano agali mu maaso gange n'eccupa yonna eri mu maaso gange. Mukama ogintukulize, oginteeremu amaanyi agaleeta okuwonyezebwa, agaleeta okusumulula, agaleeta okukulaakulana, agaleeta okumaliriza, agaleeta okukuŋŋaana okw'amaanyi. Mukama agaleeta omwoyo w'okumanya amagezi, okumanya n'okutegeera, agaleeta obuwanguzi bwe Katonda ba Katonda omwesigwa, agaleeta obulamu obulungi obusukkuluma ku bw'abalala. Mukama nkusaba omukisa ogusuukuuniddwa ogukkaatiddwa era nga gwamuyiika. Leka buli mwana eccupa ye gy'akutte Mukama byagenda okugiragira okukola mu wiiki eno ne wiikisi eziddirira. Mukama omwezi mulamba, Mukama byonna birabenga omukono gwo. Katonda omwesigwa, ndagira omwoyo wo atuula ku mazzi gano atonde ebibadde tebiri mu bulamu bw'omwana ono. Mukama omubbi bye yali byanyaga, omubbi bye yali yatwala, omubbi bye yali yakweka, oba bibadde mu kika gye byakwekebwa, oba bibadde mu ttaka gye byakwekebwa, oba byasibibwa mu miti, oba byasibibwa mu masabo. Mukama eyo si y'ensonga, nkimanyi bulungi
we are ready to take our blessings. Katonda omwesigwa buli mwana we mwetegefu okutwala omukisa gwe ate agukozese okugulumiza erinnya lyo n'okugumiza ekitiibwa kyo. Katonda bakatonda amazzi ago buli mwana agaleese ngasabira omukisa ogusuukundiddwa obulungi okuva ku Namulonde y'ekisa bwe yayamba abantu abawonyezebwa mu kidiba. Taata gwe kidiba kyetulina naye nsaba omwoyo wo atuulire ddala ku mazzi gano. Abaana bano bawonyezebwe nga batawonyezebwangako, baweebwe omukisa nga batalabangako mukisa. Mukama ababeetoolodde bababuuze gwe omukisa mugujjawa, naye ng'amazima bajja wano ku kidiba kyo Mukama ne banywa ne bakkuta. Katonda omwesigwa kkiriza bye basitudde bibabeerera obulungi, bye bakutte bibabeerera ebirungi Mukama, bye balowooza bibeere birungi, bye baagala Mukama bituukirirenga. Enteekateeka zaabwe Mukama zirabenga omukono gwo Mukama. N'abo abaana abataliiwo waliwo abali emitala w'amayanja bonna nga bali mu saaviisi y'emu Mukama, basitudde amacupa gaabwe, basitudde amagiraasi gaabwe mulimu amazzi. Omwoyo wa Katonda ngasuka amaanyi go emitala w'amayanja eri abaana abo abatasobola kubeera wano naye nga baliwo n'omwoyo. Buli maanyi gonna gabadde gabalumba nsaba omwoyo wake akwate ku buli mutima oguli mu maaso gange right now, atandike okukyusa, aguggyemu ebyo bibadde bikusiba, aguggyemu ebyo bibadde bikulwanyisa, aguggyemu ebyo bibadde bikwogererako. Buli maloboozi agabadde gayitinga n'ekiro nga gatambulira mu misota, nga gatambulira mu mayembe, nga gatambulira mu lubaale, nga gatambulira mu biteega, nga gatambulira mu misambwa, nga gatambulira mu binyonyi, nga gatambulira mu biwuka, nga gatambulira mu nsanafu, nga gatambulira mu mbwa. I command all these negative powers to depart from my sight. Katonda bakatonda omwesigwa ndakugira buli maanyi agabadde gatambula ekiro, agatambula emisana, agatambula ku makya, agava mu masabo, agava mu bika, agava mu mikwano, agava mu booluganda, agava ow'omwami, agava ow'omukyala. Ndagira buli maanyi gonna agatalamulira mu bwakabaka bwe nnamuliramu Mukama Katonda omwesigwa okuweta okuva mu maaso gange right now. Mukama Katonda ndagira buli kirwadde ekibadde mu bulamu bw'omwana oyo, buli kirwadde ekibadde mu bulamu bw'omwana oyo nkiragira mu linnya erya Yesu to depart from my sight. Katonda bakatonda omwesigwa ndagira buli nyumba ebaddemu amasabo, ebaddemu lubaale, ebaddemu amayembe, ebaddemu ebiteega, ebaddemu ebisirani ebitakulaakulana, ebaddeko emyoyo gy'ekkomo, ebaddemu okugaanibwa, ebaddemu obutamiivu, ebaddemu obukaba, ebaddemu okulemererwa, ebaddemu obutabikkulirwa, ebaddemu obusirusiru, ebaddemu obusungu, ebaddemu obwavu, ebaddemu obutakola. Mukama ndagira ennyumba eyo ekoma olunaku olwaleero. Mukama olwaleero olunaku olumu, olunaku olusooka, ndagira olunaku olusooka buli mwana ali mu maaso gange atwale omukisa ogusooka. Taata ennyonyi enkeeze yeri ensiriŋŋanyi Mukama, abaana bo basooseewo bapeerwa omukisa ogw'Essande, bapeerwa omukisa ogusooka. Buli awulira eddoboozi naye Mukama nsaba omwoyo ow'amaanyi akyuse ebyali byasibwa mu ye, omunfuulira obujulizi, omunfuulira akalango Mukama, buli kyagenda erinnya lyo nabisibwenga. Katonda bakatonda nsaba oyime ku mazzi g'ensabiro olwaleero, nsaba oyime ku mazzi g'ensabiro olwaleero, okyuse obulamu bw'abaana bo Mukama, okyuse amagenda gaabwe, otukuze amagenda gaabwe, obateeremu ekitangaala, obateeremu amaanyi go, obayigiriza amakubo go Mukama, buli gye banaagendanga omukulu gwo gweragenga. Katonda bakatonda nsaba tewali kyakulwanyisa ekiweseddwa gye bali ekigenda okulaba ng'omukisa. Taata mbawadde emmundu gye wampa mu nsi ey'omwoyo, leka bakubenga buli ekibadde kibawangula kibangulenga Mukama. Leka emmundu gye batwala olwaleero ebakubire ebibadde ebibakuba, leka ebakubire ebibadde ebibawangula Mukama Katonda omwesigwa nsaba bawanirire, nsaba balwanirire, nsaba bakolere mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Buli omugamba ayi Mukama, ayi Mukama nsaba omukono gwo ogw'amaanyi olunaku olwaleero buli lwe naayitanga erinnya lyo nga mpita mu mazzi gano, kozesa amazzi gange gano, kozesa amazzi gange gano, galabise ekitiibwa kyo, galabize obuyinza bwo. Gamba erinnya lyo nsaba lituulenga ku nze, nvuge ekitiibwa ky'amawanga ku kyalo kw'embeera, mu mikwano gyange, mu kika kyange,
mubenganda gamba nsaba onsitulayi Mukama ng'okozesa emmundu z'ompadde olunaku olwaleero. Buli ekyakulwanyisa kyonna ekibadde kigezaako okunekiika mu maaso olwaleero mu linnya erya Yesu tekigenda kuddamu okulaba omukisa. Nsaba oneetoloole, nsaba otambule nange, buli kyenjagala Mukama kirabe omukono gwo. Buli ekyali kyasibwa Mukama weebale, kubanga enjegere zimaze okutuuka. Omwesigwa wa Isirayiri gwe muwanguzi, omwesigwa wa Isirayiri gwe muwanguzi. Gamba nkwebaza kubanga n'olwaleero omaze okikola mu linnya erisinga amaanyi erya Yesu. Nywako katono amazzi go oba oyagala. Tonywanga mu Katoliki, nywanga omulokole ng'ogamba Mukama kino ewange kiwedde. Omulokole bw'atyo bw'asaba. Tokikolanga mu Katoliki oba Musiraamu. Yesu igula w'enzigi ezokomera waliwo omugga ogw'obulamu isuule mugga wate kiweebwayo kyekimu ky'ekumi n'ensigoyo. Ani agamba tukole ekyo? Ani agamba tukole ekyo? Oba ani agamba tusooke tulindeko? Banji? Tusooke tulindeko? Banji? Amazima matuufu buli wengulukuka ekiro essala gyensooka okusaba entabanya yeeyo. Mpulira njagala okuwona akakondo ng'oli ku tayiriza ezo. Nina ebintu byendala Mukama byatutegekedde mu maaso gye tugenda. Obudde obusinga kyangu nnyo okubeera mu ggumba, supu n'akuwolako n'ate ne supu ng'omwetaaga. Bintu bingi bitutegekeddwa mu maaso eyo. But are we ready? That we need to be in the new home. We need to be in the new home. We need to be in the new. Obusobozi obututwala mu nnyumba empya buli mu ggwe nange. Amiina. Buli mu ffe ababiri. Naye era we need to raise some good money. Amiina. We need to raise some good money. Twetaaga okuraisingayo sente ennyingi ko twongereyo installment nga nzitoko tusobole okumaliriza kusayininga endagaano zaffe ate n'ebisumuluzo biveeyo bijje okusinza ebibijja mikono gyange embiisawo biyisanga mikwasa beesezi sitera kubona bisumuluzo byabona naye nga twetaaga ebisumuluzo byaffe tubeere nabyo si wabaawo badde nkiwulira nnyo ekyo tukikwatanize wamu mwenna in all your categories. Leka Mukama atuyambire wamu. Osobola ofuna omuntu nga can give us something like 20 million, 30 million, 10 million, 5 million. Please. Tuzeetaaga kula nyumba ya Mukama. Amen. Mpulira kijja kutwanguyira nnyo nga tumaze okukwata ebyaffe. Nkiwulira. Oluusi entandika teba nyangu nnyo. Naye ate waffe yayanguwa dda kubanga olule kyetwogera tukiraba. We are not speculating. Kyetwogera tukola ki? Tukiraba. So twetaaga bwetaazi okwesiba musawo aziise kwesiba 3 twesibe 3 era mulagamba bwe twesibe 4 tusobole okukwasaganya ebisumuluzo bino tubeere nabyo. Amiina. Omwezi guno buli omu akiteeke ku maviivi ne bw'oba osiiba poliisi kisiibire okisabire naye ate mu byonna tukikole. Tukole ki? Tukole. Twetaaga ekikolwa. We need to be actors and doers. At least tukwate ebisumuluzo ebyo. Amiina. Sabayo tufune ennaku
7 tusabe tusiibe extensively naye nga mu byo nga tusaba munne Mukama n'ebyaffe nga mwebiri n'ennyumba ye agitukwaze, kubanga ekitiibwa ky'ennyumba empya kijja kuba kyamaanyi okusinga eky'ennyumba enkadde. Sibatu batugamba mu Haggayi 2:9 ekitiibwa ky'ennyumba empya abooluganda kyamaanyi nnyo n'okusinga. Waliwo omukazi ayagala okudisplayinga mu nsi yonna naye abidisplayingira mu nnyumba empya. Ennyumba empya eyo tugyetaaga. Leka buli omu akole nga bwe kisoboka okola ekintu ekyo. Buli second week Friday yokubiri tubeera ne special Friday ya Family Development Partners. Suwe waawo kyekyo oba neerabiddemu. Please nsaba Mukama atuyambe Alice Friday yo Mukama akunyambire owooluganda ne bafunayo emitwalo nga 5 wangi. I can imagine betufuna abantu 200,000 buli omu nawayo emitwalo 5 obukadde 10 bali tubufunye immediate tubukasukayo ate nzikiriza bulungi kiba kituyamba kubanga tulina okusasula empapula ezo zava Buganda Land Board, tulina okusasula emisolo ejjali tekisasula ku kizimbe ekyo naye era kyafu. Nze abooluganda ekizimbe kino bwali kitugambye obukadde 5,000 nze naaliremeddeko kubanga ekintu ky'ogulira Katonda tekyenkanika na kya mwana wa muntu, tekyenkanika na just obukadde 10,000 muntu abanga akuwadde bulungi nkiwulira. So lesani zino teziba nnyingi nnyo okujjako omuntu okuwuliranga yeye buli omu kyekyo kuwulira nti yenze neŋŋamba leero leka nange leka neefiirize ze naalisibyemu enviiri zino leero nange leka nkikole, leka nange nkole kino na kino nkiwulire. So if you can resist at least within 2 weeks tugamba no at least owe 10 agifune oweetaano azifune at least. Leka ebiri ogumu tugirekere abaana bange bano ba Doreen gye babadde bamugulamu sukaali ku ssomero aziwe mukamu oyo agende ku ssomero anywa obujjo obutaliimu sukaali kubanga ayagadde nnyo Katonda. Naye ate nsaba Mukama ekisa kyo weekiri omwoyo waali Mukama akkiriza oba ebinene ebikulu buli omu endagaano gy'alina mutima oyongere okwogera naye ate ogimubikkulire nga nnene ate nga nkulu. Mukama obakozesa ebinene obateekeko obukuumi bwo obaleetera emikwano emirungi ogaziye bizinesi zaabwe amaka gaabwe ogateekemu emirembe n'essanyu. Katonda omwesigwa tokkirizanga n'omukubula okuggyako abo abaategekerwanga bakubula ne Mukama nabo okusaba obasaasire babeere mu kisibo kyo. Katonda omwesigwa golola omukono gwo gw'amaanyi buli kye bagenda okukola okukwatako kibeereko ekibuga kyo ekipya. Mukama ebigere byabwe gye bitambulira leka omwoyo wo atambulirengayo. Mukama kkiriza obasumululire ddala ate obasanyusize ddala mu linnya erisinga amaanyi lya Yesu. Ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala okwa Katonda n'okusa ekibuga omutukuvu Yesu kambi